Yo wala yukonsia katonda tewari muta singa kadamba mirembe chonsiba one sente zani tewari asinga kadamba mirembe wabu wakadama bumenya na yate bunyuma wate muna hii nga tuawona omuntu katisinga ari ku pressure ku weekend nga wena wena anti oyino gende wa boyfriend nori okopa kuka ato yino ku shavinga nebyo tebiri yo okitegera ori wa dembo okubera n'omuntu ntago nomara omwezi nga to shavinze rufunye mwakadde sibamu ebitutwa oba ebiswahili oba dread zoba okwate paafu yo regardless we move teri byakubeera ku puresha wokitegera teri byakubeera ku puresha banange enkuba lwetonye empewo nga nyingi anti oli ne boyfriend teko oyina okunaaba eno tebiriiyo okiwulidde ori wadembe obutanaaba n'okumala omwezi ate osula bw'omu ogenda wunyiranye bakama abo nabo tebanaaba nabo babeera bawunya nga mwewunyira anange nasijja kuba mu bwakadama ndagewa bannaye abaana oli wadembe okusenya wiiki ejja teri byakubeera ku puresha mbwate okusenya oli wadembe osenya wiiki ejja oli wadembe okusenya omwezi ogujja tewali tabu mukwano okiwulidde tetukyasika obeera n'obuntu bwo nga buli muli buli ng'ensorosozi ate ani agenda okulaba bannange kati bu girlfriend bwe Uganda bambi buli eri bwonna buli ku bunkenke buli mu kwetakula bwa shavinza nti weekend bugalaba boyfriend after weekend balyoke beeraliikirira embuto ne period zife tubeere eno nga tusayininga musaala kakadde bannange nasijja kuva mu ddungu nve mu ddungu ndagero Nsasira musaje ye panka mbutafumba na musanji we tugenda bawasa mama abami tutuso bawasa anti temucha ayagala kola sebo obalaba ku TV nga njagala omukyala nga ayinake yekoleddewo nga ayinaku kasente yekadama njagala omukyala saagala mukyala atambuza bigere njagala omukyala nga yagula ku motoka nga yevuga yekadama emotoka tugyazigula mukwano temwiralikira badiya njagala omukyala nga tapangisa nga yazimba nga yina mirimu yekadama njagala omukyala nga yasoma nga yina figa nga mulungi yekadama tugenda bawasa ate edini eyange eragira aba era ndi mu kupulaninga oluva wano bwenki n'enzira ye Uganda pulani z'amayumba nazirabye amayumba we gabeera njagala abaami bange hakeeza njagala mbazimbire kalina wakati mu kibuga ndyoke ndeete ennume zangeeza buli omu ne ruumu ye mukitegedde bamikwano buli omu ne ruumu ye ndyoke mbawe ennaku zammwe teweeraliikirira ne bwoba nga toli musiraamu kasitanze nnyini mumba nga ndi musiraamu ekyo tokitya mukwano mande lwayisima tuesday lwa dennis wednesday lwa brian ntegeerekese thursday olwo luba lwa jibu friday tugenda mu juma kuba kusaala saturday mbatware autu mukore shopping mudigide mweyagale mbazeye waka haki zange then sunday luba lwakuwumuzaako bitundu bya kyama nange neewujjeko kubanga maama mbeera ku kyokya tugenda bawasa nti temukyayagala kukola okiwulidde ate njagala mubeere nga mwagalana ate nga mukolagana yisima bwensula ewa brian tokitya mukwano naawe enkyamba nzijjawuwo tinsaasira musajja yepanka mbutafumba na musanji we Thank you.
Kisirani. Oshitegira. Navayo nagenda nakulekera mwanyo kuba bino bye bisirani. This is money. Money. Oshitegira. Kansubira gwe yawasa kati ye. Emikisaji ya jana jo kati bazimba kalina. Oshitegira. This is money. Mikiso gwange natambula na gobe. Kiki munywanyi? Gwe mwana gwe. Kakana akantu kalina linki. Linki basi. Wangambe bagita linki. Bangambe bagita linki. Ani yakugamba? Jala wamukeri wakuluka abali omwana. Yambuka. Nyiga akapesa. Nyiga akapesa. Gulawo. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Wakati aliko chibanyange munywani wange mama nyabo atakomia kuonya abadde chate chichi Enga to gym zaje. Nzoya lesani bika. Olistede. Nakatira. Olis. Nyo ni no ceiling, baje ita lift. Oba elevator. Makaita bacha? Lift. Ba lift oba elevator. Lift. Eh. Oba? Oba elevator. Linki ebera basi. Ngazi ya studieri mchareli. Ochitegede baby. Na yo nakadira. Na yo nguo gamba abitegera. Mkazi watu. Ngo mwala busimu wangu. Zendi fund lodger. Luno. Katenfe robula mulabu ze yankoze kati awunze kyengambira bawala banange mubere begendereza mulabu abadde agenda kunzita olunaku lwaleera ntuze tulwanye omanyi olowolooza ki just badde nzijawukanda nga tesagala katuulire kanne waako naye kateeka wente ebbali nikyo ekivula ekite zisinga bwosindisa omwana bikibikibiki nantugulangwa bwati mbulaga ayagala okuntuga banamwa tubeere beegendereze n'ensi tekungulwa naye banange owoona omuwalabu kati budde ono bantadde wano kugundi ku bus park kampani wezanjirabako njagala omupiira nga njagala natoloka ngende oba ngende bana abatoloza ntoloke simanyi kye ngenda kukola ate mupiira njagala ku Mubone omuntu yajja mutoyi yamaliza okola omukolo yagema toilet paper yebiya yaleta toilet paper mu kiyungu nga kuli ku bi yata mu kikopo iwe kadama okitolemu ki toilet paper kitya muzibala otole ekikopo okinaze nzo wamumba bino tibikola Echikopo chona chidia mzibala. Kama rachi olikubi tulaga. You people, some things are worth it to be shared. Mulowaza mti mulikubi tamubi njino. Aize na nina biembi tamu. Ndiku ulidobu. Sunguma indiku wala nakuleka wano chikopo mama wachagane. Mukazi mukulu. Aye ni yanie ilamazi. Ya ganti ilamu chikopo.
alikuwa nanchi nazi nzo wa muumba be.